Bannange bantuusizaako amawulire omukulu ategeka kuwasa. Nze neekuumye emyaka kumpi kumi, ne bibeeramu n'okuntiisatiisa okunzita, bangulira abatemu kubanga alina okuwasa oli, naye tekyetaagisa kunzita. Ekikulu kubeera nti afunye omuntu ne batereera, nze sirina mutima mubi. Kyovula basisula watali security, nze sibeera watali poliisi. Sijukira na mwaka gwe nasembayo kusula mu nju yateriremu mundu ya AK-47 ey'obukuumi. Naye nga bwabanga bwagenda kuwasa mpulira mwaka gujja, si kibi. Kasita mbadde kya mukisa mu kika, naggirako omukisa gw'obugagga ebibala mu biraba. Bwe namusanga si bwali kati, nabazaalira n'abalongo. Muli nzijukirira ng'eyo mpola mpola nti bambi akakazi ako kaalina amakulu gye tuli. Kati n'omulala kaagezeeko tulabe gye binaggweera. Kasita naye mukazi, nze kanyweze Yesu, kanyongere okutambula mbutuukirivu. Annyonoonedde emyaka, osanga nandibadde nzaddeyo ku kaana ak'obukulu. Kati ku myaka gino ataano mu gumu, n'ensonyi zinkwata. Omusajja ne bw'ava eri nti ayagala kumpasa, ndaba mba mumalira biseera. Nkyazaala ndowooza kuba nkyagenda mu nsonga naye. Emyaka nga bannyonenedde mingi, almost 10 years tuli balokole. Ninda ntya Katonda, ntambulira mbutuukirivu. It is really a shame. Naye ebyondooza bibaawo. Bali nzijukiranga mu bitabo by'ebyafaayo nti omukazi eyali yalokoka neyeweerayo ddala nga tali ku bya bwenzi, kubanga nze saagalira ddala bwenzi. Ate ndowooza oba that's why I'm taking advantage of. Kuba abalala bw'obikola naye abikola, naye nga nze sibikola, ate nga ntya nnyo siriimu. Nsabidde bangi Katonda n'abawonya siriimu, naye nze tannumangako era tali nkwata, kubanga senda. Byebyo munnange, anko katumwagaliza emirembe. Kasita bibala by'omukisa mu biraba, bwe namusanga si bw'ali. Mbadde kya mugaso. Naye nsi bwekyo bwegenda. Abalaka bawoomerwe bye twatuuyanira n'enzigi ze twaggula. Ekitiibwa kya Mukama Irene Manjiri.